Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kayunga Aida Elios Nantaba ayimiriza omugagga abadde asenda ekibira kya gavumenti nga muno abadde asendeddemu n'emmere y'abantu e Kayunga n'awera okwongera okulwanyisa abagoba abantu ku ttaka. Ettaka eryogerwako lya Kiwuula Forest Reserve ekisangibwa ku kyalo Kiwuula mu ggombolola y'eggaliraaya e Kayunga ng'okusinziira ku ttoomu Lukundo okuva mu NFA ettaka ly'ekibira kino liweza hectares 2,000. Twalimirira obubanja tulina butono tujja tulima mu forestry nesobola okufunamu esomesa abaana baffe. Naye omusajja yajja n'atusenda n'atugamba wano yaggulawo. Mu 2008 omugagga Ssemuga Badru yafuna ekyapa kya yiika 2 ku ttaka lino era bw'atyo n'atandika okulisenda kyokka Lukundo agamba nti newankubadde NFA yamuyimiriza yaddukira mu kkooti n'eragira NFA okumuleka akola emirimu gye. Open boundaries of this reserve starting from Monday. This reserve is 4,000 hectares. No, sorry, 2,000 hectares, and the contested area where there is conflict is 400 hectares. Abatuuze bannyonnyodde engeri omugagga ono gy'aboonooneramu ebintu byabwe era Nantaba olutuuseeyo ayimiriza tractor ezibadde zisenda. Ye akuddamu kimu ng'akugamba nti oba oyina amagezi va ku tractor tambula oddeewo otuule. Oluvannyuma abatwala ebibira aba National Forestry Authority nga bakulembeddwamu Director wa Natural Resources bazze n'ebiwandiiko ku ttaka lino okubadde n'ekyapa ky'omugagga Ssemuga Nantaba kyakubyemu ebituli. Kirabasiibira kooti olaba sitampu ya kooti ebeera around bagikuba muno. Bano balambudde ettaka ne kizuulibwa ng'omugagga Ssemuga bw'abadde asenze ensuku yiika 2 kwalina ekyapa. Basazeewo okumuyimiriza okutuuka nga bamaze okupunta ensalo z'ettaka lino. Nantaba n'awera okugenda mu kkooti alabe nga basazaamu ekyapa ky'omugagga ono. Ne bwe balaga nti balina eka 10, ekyapa kye nasooka okulaba kyali kya eka 2. Nenziramu n'endaba ekya eka 12. Leero kyendaba ekya eka 10. Kitegeeza ki? Yes, Ssemuga ayogerwako ku lukumu lw'essimu alambuludde bw'ati ku nsonga z'ettaka lino. Kaakati bana abasenda bagenda ne babuuka mu kukatono ne bagendako eri kati ngenda okuva gye nnava tangenda ne mbagamba eyo muveeyo ye mugenze nyonze waliwo akakoge kenkomako. Ivan Lubega yakusakidde eggulu erino ku Lwabukedde TV.